Wasu yoto mna Uganda zukide kukede TV. Amanya nze Aloisi ya Chizito. Delo tuzene workout ya mbili gona. Muluzungu inzo chita full body workout. Tugenda kola maguru, tugenda kola mikono, tugenda kola urubuto, tugenda kola kumugongo. Workout ya leche nkusaba, toji suwa. Bera mklas, abakulu. Tutandike no golo mubili. Mpebi gere nga bili wide. Aha. Tugenda kuside ya dio. Tudayo kukono. Koma oku dio. Omurundi ogusemba yo. Jona chiri chitia. Chiri okay. Yeah. Aya. Buli omaji waguru samba mukatini. Tugenda kola lunch. Nga tubi kule chifuwa. Mbela weti. Obango gule chifuwa. Omurundi omulala. Jijia kube mirundi kumi. Exercise eno ebeyamba ku maguru g'omuntu okuba nti gabeera g'amaanyi. Ogusemba. Aya samba samba mukatini. 5, 4, 3, 2, and 1. Baby get a wide. Tukole kumbirizi. Saidi endala. Nera. Saidi endala. Omurundi ogusembayo. Koma oku side eyadio. Aya. Uli omaku ate kutuzitwe katini nyo. Katini katini. Kagenda tambula mumbera ya mpola mpola. Nekajia kubaka tu. Jona, tugenda tani kane squat. Nga tukola kike ye mabega. Che tugenda ufuna mu, aliku divika nkwe ango. Nkoze ekisambi maso. Mase ya quad. Chokane nkole la kaka wina. Isawa ye mu. Squat zigenda kuba makumi abiri. 5, 4, 3, 2. Okugulo koteke verenga checho checho. Jona kano tukaweleze kwani. Hii. Awe mutungo. Awo balirwa nabo nkimanyi. Katufu je bali. Nze nkaweleza abakyala bonna bali e Kampala. Akabina ano ozimbira ddala mu mbeera entuufu. Mu mbeera eya ddala. Junior kiki nga kyekyo kyekyo. Ogusembayo. Aya. Jumping jacks amakumi abiri. Joinzo kuita part together. Kolo chiri chitia. Akatuyo katufu nkalaba. Yongera 10. 4, 3, 2, and 1. Buli muntu ajja kujja kake kake. Mumbera bweti kumavivi. Ekiddako mukitegeera ndowooza. Tulina okwata ku kifuba. Push-ups, push-ups, push-ups. Junior, kumavivi. What? Lower back ange kusumbua. Junior, agenda kula ga push-up yo kola. Weight nene. Toinza kula push-up namba mumbera bweti. Ogenda kula half push-up ne junior. Abakula balala. Ife tuambuke. Hii, push-up ngokwata kushoulder mukuru. Mirundi kumi na mukaga. Twende. 1, 2, 1. Oba ozimba ekifuba, ozimba emikono, kyokka ng'okozesa olubuto lwo. Jona ezo meka. Mukaga. 2, 3, 4, 5, and 6. Buli muntu akome waguru. Squat, kick, squat, kick. 3, 2, go. 1, 2. Woo! Ten. Banaye tuongera. 10. Junior, twende. Chichi.
okuguru tugende mulembu kwocha 3 ateka muongeze weight mpa 5 nja kuja mu mutima teguina jegulaga jumping jacks amakumi abiri tuve wano twende Jonathan andike ekintu kino tozikiza Junior bokola jumping jacks kicho ulira muri lwaluto shoulders omugongo na maguru wansi omutima togwera bila omutima guba gukola kale gwali eyo exercise eno osobola okugikozesa nayo okuba nti osala olubuto ozimba amaguru okola ebibegabega wamu n'omugongo abakulu tugende wansi push ups 16 polo kiri kitya kano tukawereze kuba nafa aba police abakuuma dembe bwoba kuba push up wa police ngolinako ku kifuba uniform ebe kunyumira ogenda ofunya omukono baba gamba kyekyo jona kiri kitya teri kina kyakalubye wano baba ezo meka ngojugumira aya buli omu akwate kutuzika tini abasajja baba nentuyo nga tezikyavaayo osanga ketuddako kekana azijjayo kakati tugenda mu lunges bbiri side kicks bbiri move egenda kubeera bweti lunge n'okuba side kick move eyo kikyofunamu ozimba okugulu okwomaaso ozimba hip kyokka n'okola n'olubuto abakulu emirundi 10 3 2 jona nzendeka side kick yaddyo neera side kick wow pole naye kabere katufu 2 pa fomo oh kick 2 woo and kick esemba oh kakati buli omaje wansi tugenda mu bear cross tukwate ku shoulders kakati wano tunonye ku rubuto emikono n'omugongo ali ku TV njagala wetegereze move eno ogenda kubeera wano bw'oti olubuto olusibe lunywere kati bw'omala ekyo ositula amavivi gabeere nga oleseewo ebbanga eryo wansi bwetuva tugenda kutambula bw'otuuka wano kwata ku kibegabega kwata ku kibegabega komawo mu mbeera eno wennyini olubuto olubeera ku fire emikono giba gikola lowa back ekola emirundi 15 jona mwoli abantu bayinza obira ne bagamba bano bakola byaba bebi kuyavula wano wotegeera bebi abeera fit kwatako dayo polo kiri kitya tukwatako emirundi ebiri bw'okomawo emabega era njagala okwateko egyo esatu olubuto olubeera mu ttabu yennyini omugongo guba gukola wanji jona kafuyirira dayo munana twende mubadde ki jona twende ate gw'olina waggulu nnyo bamu
kati awo kawansi kwata ku kibega bega olubuto oluulira nkuveeko buvi anti munai notereza dduira abere mutuufu nsooka endabe junior kyoka jona buli omu yebake ku mugongo gwe abasajja bano kusooka olabe junior banaye wano tulumbidde ddala olubuto lwennyini mu mbeera eyakatawi exercise egenda kubeera bweti ku driving amavivi nga bw'okola ka twist akatinitini ng'ekifuba kiri waggulu.